King sa olwavudde ku debate kwe NBS yampisena nebaza oluzungu enafuuye mu luzungu. King Saha, the president is calling me. Thank you so much, the English, for Wuma. Oliku mkutu kwa Uganda BYOGERE najo sinzi lukubate ngo tulava. Weba linyo vali dedala. Nkubizo subscribing, sharing, commenting. Sakono kunso mkutu kwa Uganda BYOGERE. Tuga matuina imulimbele kwa nasi gati ya kunso wakubu mbali yansonga. Sakono kuwa emboze saliza avulijo. Tulisaidize bukotu yeno. Sinzi lukubate atu waya waya moko mpola mpola. Bivo gani kanachete product. Bana yoka mako kuzo kwa umuvidi. Sukari pressure houses. Wasangi wako access building. Access building Braga Road. Dr. Sanjibu wa sinzi lukubate nga kuja njaba. Nga kwa enkola ezo mtonde. Na kuja njaba nso kwa tengo titi. Yadara bulunji nyo. Tupea nechua denga chigeza kwa tachi kwa limbirizi. No tasola kwa tengo mtukili ya kompola mpola. Sheka milika kwa masangi wa saidi zi nasa na kawabule ingwa. Halomba duwa. Nkubiliza kwa geza kwa tengo vitepita mbla bulunji. Orogu utana, orogu utana. Biologu utana nga wanaiba batani so gamba. Sibu watu wapeda bulijo. Genda bugenzi no mugamba nti chechine chinta wanya. Sina chini no muweleze chifana nyi. No mugamba nti akabani nsabu ukangirile woti. Ukateke wedi duwe some. Bisoburo kwa tia vita mbla dala bulunji nyo. Now, Derek, our investments ono ye atunda mayinja gasero kwate gakufula owenja olo mu kitundu ao osinzira kwate ngo obera sente tuzikola kubera bulungi era kulabika bulungi tandika obere oyo maso gwasoko kwate abasonga mwenwe tuogende wa Mukunja ino obuyinja buli obulabika obulungi ku nyumba oba ku kikomera chetukolerera so asangi basaidize asangi basaidiza wali eriji bayita ku ekisasi ku step by step wasinzi lukwate chido chinonga chikwasa ganya mpula mpula. So kwate mpila kuna meri wa screen yao. Mupati sizo na zone za Uganda uuri. Asi lukwate nga kutusa kama inji ago. Mfua wa mpula mpula. Batupe musika kukilabu 7 extra. Mkulu kalipa ganaga sakone wile mukabe. Bagina kwate nga badja mchifao kwate ya kababa sanyu samu. Kuingi ya nusu kasamfuzo kazoka. Eyo klabu yetu waje kwata. Tetuchi abuzi wabibuzo. Nti atekulunu bana aleta batia bana jia. Yeba natuka sawa meka. Echo chetu wachimaliriza. Buli kwetulanga ino kwate nga jao. Nolo ensonga ya tuwa mbala wambazi. Kwate ya tuge na netunyumirwa. Yeba nabusika bondango chino kwate ya chitambula mpola mpola. South Africa nga kuzomeza bili musambo mwezo guo mnana. Lidia Jasmine ya jao. Mchifuwa chita kwa pan mix mruan bago. Kuingi rani visatu rani vitani rani ya kumitan. Yebiyo pitable. SN Powers Cash Madam. Sakone DJ Class mbategese. Onako tuvalira ku ngalo kati rutu kanga otugenda kwata tudigidira mpola mpola njalo kwate nga mbuza ako ku mukabya junior omu kwa basingo kwate nga tegera abagaga bi South Africa bonawe bali mu musonda bonna kubuzi zako nyo munywanyi chechiriwo yo nako mukula bakonge ebintu tebiri bulungi ne ka this time round at least ngendo okulabanga omuvinze ngenda banga Mukunja atukira dalo kubera stajudde era mukasera katoto gamba nti wano ne walo ewa tuogena fuki ya dala sita wende. Mubena yaba? Tui. Ate katinze nkumbanyi, nkugoba. Luwaji mubate mungamba, muti antingenda vimbanyi. Mna tibizibu, mbande kunyumiza story, siju kugambi. Te ya wambi omu. Abantu bajogba nabu. Abantu laba kubuga Uganda BYOGERE. Yes, sir. Bampito Mukunja Ataseera. Nira ipusi jeno sekuritale wuma. Nala vio buwana vuli mkukaya na vuga mambulu imba agenzi na ulu simu. Wabana, na gamba no buwana levu ntaandika mesi utegira bulungi. Levu njikira ngoko. Ulu imba mbalu pushi, inga atipa mara utademu haba mtu wabata tegiri kikamu vidi. Abana abo na benja. Mbata hako lanu na chili yao. Abana abo na benja geba iti nilako. Chivola iramba gamba, abana mbakubi dizenyo vuta nywa nyo njaga. Wenda mazo fulumia video ya hipu sizange. Bayomba. Mbu wako watadolu imba ku TV fete tuwera wamu watademo wa Miki. Watademo wa wamu ya na abanyu enjaga. Wabako ze sebi ndu vya nabiyo nate notuka nuwa salamu kutaimu ya sembayo. Neda nze si nze kula video. No olu imba. Bako la hipu si zange. Tuwa kula olu imba netulu sula yo kutikito. Ani ya lukola sima imu sa jange soko wa gudu talent. Soko abadenga director nyo ya kwata gana ne chano tiruta. Oyo Isaac Tiruta ne okumugamba wanotuyongeremu kano ekintu ne kitambula naye oluyimba olwo nga twakalukola eyo wa baba ku mapesa twakola bampulanira ipusi zange nga tetulwetegekedde nga naffe tetumanyi tetugenda baluyimba lw'amaanyi jasi bakyali bansanga eyo mu njaga yange bamuyita naye lwaki okulembeza nnyo ekigambo njaga naawe anti gye bansanga katoyagala gayo nti bansanga ku juice bansanga ereyo
kati oyagala nkugambe eki bansanga eyo nga ndi mu byange ne tugenda mu studio awo ne tu vibe zajjira awo ekidemu kyali kiyita awo kyewalana ne kyali kati kyali we yakyogerera ne kimugamba ompalana lwa ipusi zange kanaye ne mpulira kiva ne nyimba mwawo babadde kyabawoggano kamala bampalanira ipusi zange baba nangamba mpulira nga enakwata ne mugateeka ko omuti we yasaako omuti ne gunyooka ne tugikuba kati oluyimba abobubina ne basooka balutuulamu baakadaama nkuledictinga baakadaama abo be basooka otuula mu ngoma kati abawala be Uganda bagenda olaba baakadaama basusse nnyo okulaga obubina nabo ne bagamba nedda katuyiwewo omubiri kati oluyimba ne lujja lufuna eringa competition baakadaama banyenya nnyo obubina balaga hipusi kati n'abe Uganda ne bagamba naffe yadde twasigala Uganda naye tuzirina kati abatalina bubina ba miserebende ngaffe ne basooka batya okutuula mu challenge yes kati abalala ne bakwatanga ebigoye ne babisaamu mu mpale ne bazimbya buli omu n'azimbya kyalina ku mubiri n'ateekayo oluyimba ne lukuba n'abo abalenzi bonna abo bakifampa babamweya n'abayiga bamiki baani miki teyakola challenge baakola challenge kati oluyimba we lwafulumye twabadde tetusobola kukwata buli eyakola challenge tumusse mu luyimba ng'emazima kubanga kwa kaunti yange iyo Mukunja Ataseera ya TikTok abakakola challenge bagenda wera mutwalo. Can you imagine abantu mutwalo? Then kwa kaunti ya Ray moja bali abantu 15. Kati waliwo akaunti za ba DJ Boy Selector, waliwe za ba DJ Abu, waliwo baani buli omwate kayo. Twataddemo be tutaddemo kati bano nga bayomba nota tusamu video lyawe singa bakukuba n'ensige y'okubiri ne bagitwala. Abaana abadde bagalana kusika ku flampini obusigo obwasigalamu. Nade wagamba ne mwanyize nyo baganda bange kati kati oyo nadalo yo kifampo ya bikumye moyo gwe bayita labisa aliyo kwa ku TikTok awogana aba bana mwe muve kunjaga muve kunjaga njabate ka muluyimbo oluddako banange ne runo mululeke rugende kati video tunajiddamu emirundi emeka banange baagala kwera bam nedda tugume gye kyaze ba director kye bakoze kati nango omuti omutwe gunnuma tukirize video gye tuwatadde kweri ku YouTube Mukunja Ataseera Ray moja wali sh kulika debate tata eyo luzungu yes sir oluzungu nakati omutwe gukyampoma debate eyo teyaletebwa mu mutima mulungi lwaki wagenda yongo kitegedde anti yali ereteddwa okutugoba muffe balage ensimbu tetumanyi luzungu era ne wetunawangula tetugenda sobola tesa n'abakulu basobola okola ku nsonga z'abayimbi kati ne bagamba akabadi kogoba mu King Saha n'Omukunja Ataseera kuba yebatadde pressure y'amaanyi katulete debate eyo luzungu kati nze nenguma nenkunganya kunganyayo kawo ku luzungu nengende yo mbasuna beni suna nampo luzungu olufu abasajja be Masaka bannange suna beni ye mu kunsonga lwaki oluzungu lwatabuka ebyo nabuli kyemuulira ekitaali mu ekituufu suna be bakimpa ebituufu nze byange nze nabiyiiya kuba natuuka wali ebibuuzo bye bambuuza nga bakikubuuza tebakitukimanyi nti ye kijja gw'owulabulize nga kizze ate olina kiddamu mu luzungu kwegamba ne mbonaabona nnyo nnyo nayisibwa bubi gwe ky'olina ommanya obulamu bwange bubonyebonye nnyo olw'oluzungu fiina mugerwa n'angamba ate kankuzeeyo ku yunivasitydeyo osome oluzungu lwakibuggwe nnyo naye anti abantu bano abaleme kakalaamu abantu abalemedde mu ntebe wonna wonna buli ntebe ya wano be baatugambanga nga tukyali bato ng'omwe bakulembeza ab'enkya era nga tusoma twanguyiriza tusobole oba bakulembe ne mwanguyiriza ne mutakwata bulungi ebimu twabikwata baba abikwata ennyo bayambye eki ky'ekibuuzo mwe mutuleke ebintu by'abayimbi si byakusoma nnyo si like kusoma nnyo kulemezaamu ke twasomako kamala oluzungu lwe nagatta waliwo sokimanyi wanga watugamba ekyakukubya eggulu nti egwe yali ayogera ku luzungu ngoyogera ne bali agagwa communicate kane bali kaka luzungu ngoyogera ne bali agagwa communicate kane bali kaka ezegeza te bali bali mubinyi baje ni chiwewa bali wabaka yekuko batola nga mundu mmeji kati jera de chiwewa twatuka mu maji eggulu ne bamugamba good afternoon. Nasoka magalala bwati. Nadamu good morning sir. Twatumbukane tuseka twali tufiri. Alage. Ili bugwawe nse msaga naye. Ekigambo bampalanira ipsi zange mu luzungu bakiyita batya. Bampalanira ipsi zange. They
They don't like his hips. Hips. Jeno sekuritali wanji. My hips. Dead. Interview ampise mu ya isme eno TV ya luzungu abalango babadengo bibabuza mu Luganda. Ati jeno sekuritali andu bakunyuma nyuma lulimba denya alawa kaka senti yaite bigudde. Era kyogedde. Eh. Eh. Checho. Ekitufu. Bali bagaye bave kunjaga. Jeno sekuritali wanji. Eh. Yeah. Anti mbyo gwembeda mu gako. Nyinzo chidamu nencho nona. Checho mbera nchigase. Guracho ya galatu kukua ba ya galo chono na achizako. Kali saa ya mpiso kusawa nyezo kumacha. Saa, King saa is calling me in the morning at 4. Ela mulo. Ya mpiso. Kumacha. Zakumacha zalogo. Hili ni yeye yambisa kusanya hizo kumacha. In the morning at 4. Oteka kwa nekali ka AM neka PM. Au kauli. King sir is calling me. Yambise. Hey, he's calling me. Yes sir. In the morning at 4 PM. Yes, sebo. Hey. Wewe bali nyo bali dedala. Jene secretary. Akaluka ku Monday. Yes sebo. Tulinde results ti mugera kera mugera ogena kwamba lotya ku olwo nabula suti yange yo kulayira erije nalimu ku NBS bangambye atatu tsije ogendo layirira mwa bana bageto gwecho no manya kuva kuntandi kwa nage bintu babileta fetu goba mu ne fina bate kawumbu okwesima ku kyajeno sekulitalo sasule emitwa alaga ngera manya awo tugenda wanduka abana bageto ne bagamba omukunja Ataseera tatu tuyiridde wo nyollo Nebazi sonda atanu nenga bawa. Kati nebaleta debate. Ne debate yoluzungu ndukunganyiza na ruondo kubye. Kati balese kichi. Kwazi wangaye King Saul yakuita nakwebaza tachirabanga. Yakube simu kumacha. Emirundi 10 na gumu jukira kwalo inava ku NBS na sura bubi. Na sura bubi. Na sura ndogo otana. Ngalwasi. Fina mugerwa alabika mukazi mulogo. Irabi ne bintu mukama yandi sasid. Kasita nafunye hiti ya hipu siza angembive. Fina mgeruwa. Nasule chile chocho na ngantuya na mvamu ntuyo nyingi. Ngandogo otana. Ngampuli le chimpu mtu wa ntuga. Ngkutu kila kaa mfirako. Katinalima hivi kwa mye kunze nzekaba. Na ibabo naba kira kungana. Ngabamba gamu mleke ya nywe denjaga. Na inga bala baba gamba. Mwimu akajia mwakamula abuli jaji nywa angata asula tawogana. Fina mgeruwa. Bane bana abakazi abakulu mubagende kompola buli muntu mukulu atudde mu ofisi ye muntebe ye fina mugerwa gamba ikinuma gamba mbomo tebaba sasula mwezi emiri muje bakole jaba imbi jaba mbuja bwa nachewa newe chikutunso okundoga sibya nachewa wali wensonge nene lwachi abantu abo wachiri akutoveo nenga totudde muntebe ye ne ku mulundi guno bajja jivam kati saa kukubira saa kuba kumacha misri kolo nzira mu akategera zali sawa nya Nyendo kebele simu ngasi, misti kolo ziri kuline ngamba, kingi sawo kunku vila jine mirundi jona, nze omuntu ya kafuna hiti ya mubu yeti. Okumuku watangamba, yono Mukunja Ataseera, konze yenze jaja. Duka jangu waka jangu. Oluzungu wana gwaru ogera, konze ye angu. Nangamba, yangu wa duka. Nasange ya basaji ya bakulu weuwebo naba tudebani. Olu watu kakugeti wendi anto keyo yingide wa saba basa ukakukebe. Jeno sekulita balina balatenga bampita president ababasajja beyalina aga nembaga manedde cha president choyo mukama wange nangamba oluzungu olwo walujewa saha chekana ye kya atya oluzungu atya luzungu lwe nayo gera choka yebuza chimu yangamba oluzungu walujewa yangamba nabadde kumukolonga nyimba navuddeyo nga buli muntu ankubire semwa ngamba ono mwana omukunja Ataseera yesimbye kubwa president yesimbye kuki neddo yo namusindika wali oyalina goba fina mugerwa nze ndi wano kusindi omusajja nakkiriza nti bya ddala ghetto efuse ensonga yes era kati kulo kumande akalusale sale wegwa ndoza kolo lunakunjaga utemetemero yagala lushe rutya oyagala luzibe rutya Anti kati kumande, akalulu oyo jefu ekongolombi, simeye ekongolombi. Ekolomba, simeye ekolongoti. Fina mgeruwa gwe yaleta atulondese. Kati jefu nze simula bangana kwa ya dekusite jemu nga imba. Ya gamba mbu muimbi mbu wamanyi nyo wano mu Uganda mbule jendale. Mkola ya kaiwezi duho mdohozi. Na mbule ita wano mbu atulondese.
kumbe fina yaleta bano baleta bantu babwe babayambe ko sechu walinga pola pola muganda ange butambi buno babukwata yagenda mu koti ndozo manye chi koti yabwe nange mutiri atachimanye banno ba TikTok to abantu bagenda bantu walabo na baba teke tina wasanga yo ndo na mugamba neno yo full figure na mugamba kwata yo nkuletere video 10 ngovuma abana wan gwe mwenyini nziwo mulamuzi nga batu mutudde wali mu koti umulamuzi muwe video muge full figure yavuma bakadama n'abagamba bakuba omukka negumala ennaku nnya mu kigoye awo mukoti yawozeemu ekyo kizeemu kiringa ekitali kivi kati bana osobola kiddamu looza si kivi ekyo mukoti wali kiba kibi wano mulambu afo bwa bulijjo obwoku street kiria ne muletere buli kye yavuma bakadama ajja unze kango omulamuzi alese ba Dr. Cephco bonanga akutte Jennifer Fulufiga nga gwatadde mu kabuli wali eri munda Tugende. So oyagala luche? Njagala luche? Sigenda genda yo. Sigenda linya yo na. Oyagala obwanguzi okulinde ku simu. Akaluluba genda kabba. Akaluluba egwanga president yatuta lyonna lyonna economy ya jita. Gwe lwaki olemeza wa akaluluka scientific aka SMS. Nze sisobola kwetaba mu bintu bya kibbi. Nze muganda wange sisinza sitani ate nsinza ne Katonda. Nsinza akogu. Bwe mbanga mbye sinza sitani. Mba nsinza sitani. Wengama nti nsinza Katonda, mba nsinza Katonda. So togera kulu... Sigenda kabe eramu era jefu oyo kongo mpu ya... Yanku bidenga ngamba mbubane nsindikeba poli ngie jenti. Bagende baberewo nange mberewo na mge sisobola kujawo. Kati mwa marabudde? No, siku marabudde. Fetu bali nze Beijingi. Fetuwa gambi, tuwa gara kaluka boks, nina kuja wonga boks eri wali, ntule wali, fina mgeru atule wali, kingi saa atule wali, sindi atule wali, ama ntuba kubaka kalulu wawo. Sindi, fina mgeru wa mpangule, mbagambe nti yes, fina mgeru wa gendo ufuge. Nebi nebi SMS bebabi zimba bebe njini, katiba tule tene chintu che tutamanyina kwa jebachi wanude, mbuba jeba tulonde se sigenda kulinyayo. Nze ninda buli nzi jefu mwrabe nga mkama amuve mwala angirire fina mgeru. Awokoti ya fena fetule. Na ya ni agendo kusasulia biru endala atera. Ya soka ni ya jisasula. Bantu. Bafa.